yazalibwa mwezi gwa mukaga lukumwenda na mwenda nga kumi na mwenda. Eranga Moses Matovu musajja mufuyi wa mulere omuku basinga akadde kano benayi labyeko emberanga besodo kwatenga etambula etata bali bamita Abdallah Bukenya bin Adam atenga mama we Solomon Nachito eranga bazalibwa nga Said Zeka wempeyo yasolo kwatenga akula ne mama we mubera tubasolo kwatu bafunawo obutakanya mama we ne tata we eranga omukulu ono gwaita Moses Matovu yasolo kwatenga akula ne mama we atenga mama we munadini nyo atenga tata we yali muislamu yali Said yelimba islamu atenga mama we mukristayo yasolo kwatenga yeyunga ku kwaya jibaita Namirembe Cathedral kwaya mwaka gwanga ine miaka ngena omukugu baita Moses Matovu yasolo kwatenga soya kusomelia Namirembe Primary School awono negata kusomelia Chibuli Secondary School uyasomela junior 1 mpaka ku junior 2 abajukire miaka ejo junior 1 ne junior 2 yasolo kwatenga kitambuzo omukuru oyo gabo mayinti embere yasolo kwatenga ja yakola mbovubuka byali wera music nasolo kwatenga yamwagala nyo olwembera nti mikumi yake ina yasolo kwatenga ingira music yatandika na wa church olwembera nti mama yali mukristayo ngabwe kutegezeza atenga tata we bali baya ukana ninga musajja muislamu omukuru baita Moses Matovu dange mbera yasolo kwatenga etandika yali ko bibina bingi nye byasolo kwatenga bitambula abajukire kibira kye baita Crane Band mwagwa lukumu enda nkaga mwetano paka lukumu enda nsavu mwetano omukugu waita Tony Senkebe je mwalimu abasajja Sam Kauma Claudi Mayanje batandika ekibiina ekyo eranga n'omukugu waita Moses Matovu yasolo kwatenga kirimu mpola mpola mumbera yasolo kwatenga etambula Moses Matovu bali mu Crane Band yasolo kwatenga ekitambulizamu waliwo band baita Police Band ne Police Band nayo basolo kwate bakikubirayo eranga Police Band omukulu Moses Matovu yaliyo mwaka gwa lukumwenda nkaga munana yasobola okubatenga akubirako nenga bandi yasookera mbagiyitanga Thunderbirds Thunderbirds mwaka lukumwenda nkaga musanvu nkaga munana yingira Police Band bandi yali ya polisi nga buli kivulu kya polisi kyonna yekubako yoka embera yasobola okubatenga yingira Crane Band yakutegezezaako mwaka lukumwenda nkaga mwenda bandi yasobola okubatenga etawuka mpola era bandi eyo nkutegeza nkaga mwetano paka lukumwenda nsavu mwetano abakulu bali bandi yasobola kwatenga bafunamu obutakkaanya ngawo mayinti bandi ezenjawulo ebiddoobo basobola okubali bafunamu obutakkaanya bandi nesobola okubatenga yasasika ne bakola gye bayita Afrigo Black Power era nga Moses Matovu yalimu avaawo mpola ne bakola gye bayita Afrigo bandi mwaka lukumwenda nsavu mwetano yalina omukulu gwe bayita Jeff Sewava n'abakulu bangi nnyo abasobola okuba tebakitambuza mpola omukulu ono yaliko n'abasajja kubayita Jesse Jita omukulu gwe bamujjukira omukulu oyo omukulu Jesse Jita Kasirivu omukulu ono abajjukira obulungi mwaka lukumwenda nsavu mwena omukulu gwe bayita Idi Amin Dada yasobola okuba teyamukuba amasasi Augustinga nja lukumwenda nsavu mwetano kigambwa nti oba aba State Research Bureau basobola okubatenga bakuba omukulu ono amasasi nga kigambwa nti omukulu Jesse Jita Kasirivu yali ayagala omukyala gwe bayita Sara Kyodaba ate nga ne President Idi Amin yali amwagala abamu ku bali ku bibiina mulimu omukulu gwe bayita Tony Senkebeje yali mu Crane Band abajjukira de to bajita top 10 yali alubamu ya tabu nyo walo Saidi Kasule bajirimu mwaka lukumwenda nsavu mwena agadde kano bakyali mu percussions waliwo omukulu gwe bayita Eddie Ganja musajja mukubi wa jita yayingira lukumwenda nkaga mwenda najivamu awo nayegatta ku Nile River Band lukumwenda nsavu mwena awo nakomawo mu Crane Band akadde kano ali na Afrigo Band eya Moses Matovu bakyali be oba banywanyi be basobodde okubatenga awangala nabo wadde abamu basobodde okubatenga bakivaamu mpola olw'embeera nti obulamu abamu bagenze bafa omukulu Moses Matovu ku myaka 18 asobola okubatenga ayingira music nga bwe kutegezezaako ne batandika ekintu kyabwe basobodde okubata batambudde amawanga n'amawanga okuli Denmark Sweden South Africa Kenya Rwanda amawanga agasinga basobodde okubatenga agatambula omukulu gwe bayita Moses Matovu nga tunyumyamu naye wuno nga tubuulira emboozi omulere yagwenjigiriza Mansuru Akiki Bulegeya bambi mukama ya mutwara yeyanjigiriza dda mu 1997 kyali ne Police Band by the way naye naliko Police Band nali sifuwa mulere nali muyimbi n'okuba ku drums ne bass guitar nene sibigenda wala naye bwe navaamu nenyingira Crane Band Crane Band 1969 by 70 tubantu lakinga okufuwa emirere then nensaba mzee Mansuru nanjigiriza okufuwa mulere
ye mukuru yetuja kusemia kansambu mugumu Moses Matovu atageza obuzibo wali mu music we solo kubatenga atambula ebiseera biri nabavubuka bayise kaseto akaddekano bapamo yiwuno tebinza kubanti buli sawa oli mu mirembe ebizibibyo bino kuberawo kakati nawe ino kubyenganga obyanganga no bati obirwanyisa fe tubadde wanonga tukuba music na ye ate tubadde nga bano banafa abaleero ebintu babisanze kumukeeka kapeti naye ate fe we twatandikira bizibu byali bingi enkyuka kyuka mbi obufuzi yetawo manya nti ekonomi nayo nzibu abantu challenges nyingi na yetu mkama tusobosezane tuziitamu ne tutuka wano wetuli era tukyalwana kubanga ebintu byonna tebiyinza kuba nti kakati obimazeeyo nadala zine nseza feza Africa ezikyakula ebintu bingi geza nga challenges tufuna kati nga fa abayimbi bwe ngamba abayimbi ngamba abayimbi ndoza wulidde waba agamba abayimbi agamba abayimbi siba nabakola ki ye mukulu kubaita Moses Matovu Emberanga basodo kubatenge tambula bade kujukiza kwa Crane Band basodo kubatenge sasika ngamazo kubatenga batta omukuru gubaita Jeff na omukuru gubaita Jesse Jita Kasirivu mwagwa ku mwedansa mwena abamu kuba kubayimbi ba Crane Band basodo kubatenga basasika olwembereyo abamu batya abamu ne basodo kubatenga baduka Kenya omukuru omukuru gubaita Tone Senkebeje yasodo kubatenga duka paka Kenya awulega takubaji baita Simba Band nesolo kubatenga bachukira obuddo obo yamale myaka nga 15 olwembera nti Idi Amin Dada bali bamwagalide omukyala omukugu baita Jesse Jita Kasirivu bamukuba bamubuzawo paka nakati waliwo ne documenta jibasodo kubate bakola ndoza mwaka gwedde na jirengeddeko bajita bwana joga tambula bwetyo mpola mpola yali yogera ku mu embera nga solo kubatenga tambula papa moyi Moses Matovu atutegeza konti music wabo bakopanya abasajja abakongo nene basobola kubatenga bamaliriza ne badda mu kyabwe twawulirizanya abakongo twakubanya ennyimba z'ekikongo naye ate mu kikongo ne tuvaayo ne tubana ekyaffe oli kyawulira nti oyo ki Afrigo ne text time nakufaayo naye leero n'okuba kino tuli n'okuba kiri wegobeera beeraawo sitikinga ku kintu okirongoose ojja kijjamu ki addiŋŋana amawulu yagajjamu omu ye mukulu eyo ye Moses Matovu abamujukira obulungi era nga ategeezezza nti esobodde okubatenga Kiganda Music wakadde kano ekyo kye bayita corporate omukulu yakulemberako ekibiina kye bayita Uganda Music Association olw'embeera esobola okubatenga akivaamu UPRS yaliyo n'embeera corporate esobodde okubatenga ekyalemye corporate law weri naye nafu etya gavumenti tekozesezza mukono gwa kyuma ku protecting our works zaffe by intellectuals corporate ekitegeeza kukwata ku nyimba zokka corporate ekwata ku bintu bingi buli omu alina right ku bintu bye byaba akoze ye papa moyi gwe kutegeeza ku lunaku olwali yazaalibwa nga 19 omwezi ogw'omukaaga 1999 ye mukulu gwe bayita Moses Matovu bebamu kubatandika gye bayita Frigo Band 1975 paka akadde kano era nga bandi eyo bagitandika n'abasajja eŋŋoŋŋule bali 8 kwaliko Moses Matovu Charles Sechanzi Jeff Sewava Pade Nsubuga Paulo Serumaga Fred Ruyombya Godfrey Kizito ne Anthony Cheyune bagi nnyo basobola okubatenga abamu baavaayo nga bomanyi nti emyaka gikulaakula abamu ne bafa abamu ne bavaamu ne basobola okuba bakitambuza papa moyi yabadde akyalimu Haman Sewanyana akyalimu basobodde okubatenga bazenga bongeramu ab'enjawulo gyewantika walya mwali Rachel Magola Rashid Musoke yafa Paul Serumaga yafa wali omukulu gwebaita Godfrey Mwambala Tone Senkebeje bonna bajukira obulungi John Yitabula Frank Ambalire Edmond Ganja Sami Kasule Charles Usulwa Eric Sabiti waliwo omukulu gwebaita Daniel Kagwa Isaac Azimbe waliwo Jacinta Wambuga waliwo ne Sara Namiyonga bangi nnyo abasodde okubatenga bayita mu bandi eyo abamu bakyalimu abamu bagenze olw'embeera embeera y'obulamu ng'omugitegeera obulungi papa moyi tuyimbiremu olumbeera obwavu lunnuma nnyo okuzama siina gye ŋŋenda lumbuziza emirembe lunnuma nnyo omwavu yakolimirwa n'anti kiŋŋambe ntya lwaguza omusyuti lwazindwa kondo omukazi w'omwavu abagaga kwebeegazanyiza
Moses Batovo achayogera binji uliya nebya music bino ati abayimbi mu nsi yoneyo jolaba enyimba za bebeziimba bafuna sente si muntu kujana azanyira ku luyimba lwo na alukola mu ebira byayagala na agama nti naluguze bwembandu ntunze kaseti CD zang atongamba ki sibe bito bibera radio ba TV bebezanya akayimba ko eina kyesasula fabaluddemu ebyo tunulira ye Moses Matovu agamba nti music wenda ku zino Debi abu weali birungi nyuna ya kadekano sente weziri ne music olwembera nti corporate kati walu na akayimba kebaka fulo baka itateri mubiak baka jukiro birungi akayimba kwa walu recent jibaso dokumate ba sembe zayo zezemu kunyimba zibaso dokumate nga batambuza baka itateri mubi yategeza nti akayimba kwa baka kwa luku muenda nsambu mkweni bande wakubanti mwari mwe bitalimu bali wako sechit chiba ita marakase marakase bulinga buno bubanyenye nye bubitali banange ngabo laba ngensasi kati omukuru oyo teri mu bibaso ndo kubate ngolimba baluzemu mu bivuga ebirungi nga muri mu percussion zinungi muri mu emirere ne music ari updated yakade ka Dr. Joseph Kamili yatulamu eranga bategeza nti olimba ndo teri mu bi balukolere emyaka ena okubate nga baluteka teka okutuka kaddako olimba luuli ako ebayita teri mu bi ye mukuru Moses Matovu we kutegeza ko omukuru oyo birthday yankubidde kiro nategeeza na ngamba nti leero nampanikayo ku Facebook tubadde tulina okuba naye nabugabo wa muzei kasozi Craig Backgrounds ayayaya ya karantini naye akuba bwati kano bakaita take 5 Mukuru oyo gobaita Moses Matovundozo ulide bwatutegezeza omukubi womu omufuyi womulere omukuba singa akadde kano era yategeza bwanaba umude ku music ajja kubanga ngasomesa music kuba music kye kintu